oyomo lave. Elinya lya Mukama lyebazibwe, basebo ne banyabo mbalamusizza mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amanya n'eddoboozi ndi omusumba Winnie Mutesi okuva mu buweereza bwa Jesus Friends Ministry nga tusiŋŋanibwa Wakiso Kasenge Gerald, tukoleramu n'omuweereza wa Mukama Saint Robert nga tuli babuulizi ba njiri eya Mukama waffe Yesu. Tulaga firimu ezaffe ez'abalokole, firimu nnungi teziri mu kyesitaza. Oyinza n'okuba nga wali ozirabyeko bw'atannabazirabako oba atazitegeera, genda ku ssimu yo typing ekigambo Jesus Friends Ministry, ogenda kuba nga ofuna firimu ezo mu bujjuvu. Mukama yeebazibwe. Njagala okutuusa okulamusa kwange eri abantu mwenna abali mu bitundu eby'enjawulo, bannayuganda abali ebweru wa Uganda, abali mu bibuga, abali mu byalo, mwenna mbalamusizza mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Njagala gabanako nawe mukwano gwange ekigambo kitono nnyo mu ddakiika si nnyingi, ekigambo kya Katonda. Manyi ng'ekigambo kya Katonda ly'eddagala eri abalwadde, y'ennyondo eyasaayasa enjazi, g'emaanyi agakyusa ebyo ebyalema. Pawulo no yayogera n'agamba nti enjiri tenkwasa nsonyi kubuulira, kubanga g'emaanyi ga Katonda agalokola. Kitegeeza nti ekigambo kya Katonda kirimu amaanyi mangi. Kati tugenda gabanako ekigambo kya Katonda mu ddakiika si nnyingi, naye olw'okubanga ekigambo kya Katonda kakibeere kimu, kabibeere bibiri, bimala oyo w'amagezi okutegeera, tekigenda kukuleka kye kimu, obulamu obugenda kukyuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana Katonda omulamu. Katusoma ekyandiko okuva mu Isaiah 60 okutandika n'olunyo olusooka. Tusoma olusooka n'olwokubiri. Agamba nti golokoka yaka, kubanga omusana gwo gutuuse, n'ekitiibwa kya Mukama kikuviiriddeyo. Kubanga laba, ekizikiza kiribikka ku nsi, n'ekizikiza ekikutte kiribikka ku mawanga, naye gwe n'ekizikiza ekikutte kiribikka ku mawanga, naye Mukama alikuviirayo n'ekitiibwa kirirabikira ku ggwe. Erinnya lya Mukama lyebazibwe. Agambye nti golokoka yaka, kubanga omusana gwo gutuuse, n'ekitiibwa kya Mukama kikuviiriddeyo. Gwe abadde anyoomebwa, gwe abadde omulwadde, abadde ku kitanda, omulwadde ali ewaka nga tolina na busobozi bugenda mu ddwaliro, ekigambo kya Mukama kigamba nti golokoka yaka, kubanga omusana gwo gutuuse, n'ekitiibwa kya Mukama kikuviiriddeyo. Gwe abadde talina mirembe, gwe abadde talina mulimu, gwe abadde yava mu Uganda n'ogenda ebweru wa Uganda okunoonya omulimu, naye ng'okonkomalidde ku kofisi, okuva lwewava ewammwe kati myezi esatu, myezi ebiri, tofunanga mulimu. Njagala kuzzaamu amaanyi era okutegeeza akawungeezi k'olwaleero nti ekitiibwa kya Mukama kimaze okukuviirayo era kimaze okulabikira ku bulamu bwo. Omusana gwa Katonda gumaze okukuviirayo. Guwe n'abadde ali mu mbeera ey'okusoberwa, abadde ali mu mbeera ey'okugaanibwa, abadde ali mu mbeera ey'okumalibwawo, abadde aweddemu essuubi, abadde aweddemu amaanyi, ekitiibwa kya Mukama kimaze okuviirayo. Omusana gwa Katonda gumaze okuviirayo. Agambye nti ekizikiza kiribikka ku mawanga, ekizikiza kiribikka ku nsi, naye gwe ekitiibwa kya Mukama kye kiri kubeerako. Ekitegeeza nti abantu abalala bagenda kubeera mu kaseera ak'okusoberwa, bagenda kubeera mu kaseera ak'okumalibwawo, bagenda kubeera mu kaseera ak'okukaaba, naye gwe akkiriza Katonda, gwe yakkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwo, togenda kukaaba, togenda kumalibwawo, kubanga ekitiibwa kya Katonda kiri ku ggwe, omusana gwa Katonda guli ku ggwe. Mukama yeebazibwe. Gwe abadde alabanga ebintu tebitegeerekeka, emirimu tegitegeerekeka, obufumbo tebutegeerekeka, awaka abaana tebakyakutegeera, omukyala takutegeera, omwami takutegeera. Njagala okutegeeza nti yimirira bulungi ne Katonda. Akawungeezi k'olwaleero ekigambo kya Mukama kigambye nti omusana gwo gumaze okuviirayo, ekitiibwa kya Katonda kimaze okuviirayo. Mukama yeebazibwe. Tolowooza kwekola kabi, tolowooza kwetuga. Waliwo abafumbo ng'essaawa zino badde oteekateeka kunoba, badde oteekateeka kugenda. Bw'otunuulira omusajja olaba loosi, bw'omusajja bw'atunuulira omukazi alaba loosi. Kwegamba nga muli awo mwenna mwafuuka basaamanya, buli atunula ku munne agamba saamanya, saamanya. Kati saamanya mutandise mmusinza ng'abasinza Katonda, buli omu akaba saamanya, saamanya, saamanya. Nkugamba nti ekitiibwa kya Mukama kimaze okuviira. Ebibadde bikukaabya Katonda agenda bijjawo, ebibadde bikumazeeko emirembe Katonda agenda bijjawo, ebibadde bikaabya abalala, ebibadde bisumbuwa abalala, gwe omwana wa Katonda tebigenda kuddamu kusumbuwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe. Gwe omwana ali mu ssomero asoma talina magezi, ng'ebintu olaba tobitegeera bulungi, ekitiibwa kya Katonda leka kireete amagezi. Mwe bakande ti mwenna, ekitiibwa kya Katonda leka kirabikire ku bulamu bwammwe mu linnya lya Yesu. Abali mu P7, abali mu senior 4,
abali musinya sikisi ekitibwa kya Katonda leka kirabisiwe babadde bakunyoma babadde bakugayanga balaba togenda kuyita togenda kumala konawe kenyini ngo ulira wera likiridomanyi banange byosomo ola tobitegera nkuza mamanyi mwana gwente ekitibwa kya Katonda kigenda kulabisiwa abadde bakunyoma bagenda kukiriza Katonda bagenda laba ekitibwa ekitibwa bwe kituuka okunyomebwa kuvaawo ekitiibwa bwe kituuka okukaba kuvaawo ekitiibwa kya Mukama bwe kituuka abadde obwavu obugagga nga bujja ekitiibwa kya Mukama bwe kituuka abadde okulemererwa ng'ofuna obuwanguzi omusana gwa Mukama bwe gubeera ku bulamu bwo abadde tamanyiddwa abadde tategeerekeka omusana gwa Mukama bwe gumala ne gwaka mu bulamu bwo otandika okumanyibwa otandika okutegeerebwa olaba Dawudi omusana gwa Mukama gwe gwayaka ku bulamu bwe yali taliiwo nga ne wakataliiwo ng'aliyo kutale alunda ndiga naye omusana gwayaka mu bulamu bwe gwamuleetera okuwalirizibwa okuggibwayo Samwiri n'agamba nti tewali kintu kyonna kye tugenda kukola mpaka nga bamuleese kati omusana gwa Mukama gwera ku bulamu bwo tewaba pulogulaamu etambula nga tonnatuuka kubanga obeera waggulu ng'olabibwa omuntu yenna bw'abeera mu musana aba alabibwa nkusabira gwe mukwano gwange musajja gwe ne mukazi gwe abadde ali eyo nga tolabibwa totegeerebwa mwe basingo ng'otuuse emyaka egy'ofuna obufumbo naye nga tewali akulaba nkusabira omusana gwa Katonda gukwakeko olabibwe mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu olabe ekibadde kyakwata amaaso go nga tolaba kati ekizikiza ekyo kikuvaako kikuveeko mu linnya lya Yesu omusana gwa Katonda gujje maaso go otandika okulaba leka kulaba bantu ng'alaba emiti leka kulaba abawala ng'olinga alaba emiti muwala gwe abadde talabibwa ng'olika ekizikiza ng'olika ekisirani ekizikiza kiri ku bulamu bwo nga tebakulaba mu linnya lya Yesu kati nkikugobako leka omusana gwa Katonda gukwakeko leka ekitiibwa kya Katonda kikwakeko mu linnya lya Yesu gw'omufumbo abadde talina mwana nga muli bafumbo naye nga temuyina baana ng'ekizikiza ky'obugumba kyayingira mu bufumbo ndagira kati kikome mu linnya lya Yesu omusana gwa Katonda gwake mufuna abaana muzaale musanyuke mulinnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu erinnya lya Mukama lyebazibwe njagala okubategeeza nti omuntu wenna bw'oba oli eyo nga wenda wandyetaaze tusabeko ffenna wandyetaaze okwogerako naffe ogenda kubanga otukubira ku namba z'essimu ezo wansi z'olaba twongere okusaba twongere okukkiriza Katonda gwe wenna alina ekikusumbuye wenna alina ekikutaataaganyiza kuba ku namba z'essimu ezo tusabe tukkirize Katonda akole ebyekisa ebitasoboka eri abaana b'abantu bisoboka eri Katonda Marko 12:7 bwatyo bwatugamba naye wenna ali eyo nga wandyetaaze okwetwalira Kristo abeere omulokozi w'obulamu bwo kano ke kaseera mukwano gwange kubanga Yokaana 1:12 agamba nti bonna abamusembeza yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda bwe tulokoka tuba tetukyali bantu ba Katonda kyokka ne tuba bantu ba Katonda ate nga tuli baana ba Katonda kati gwe wenna awulira nga ogamba ekimala kimala byonna mbikoze biganye kati njagala kulokoka ngenda kusaba mukwano gwange oddemu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu olunaku lwaleero nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange tewali muntu yenna nkase njatula nti ndokose sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu olibooyita abalonde bo mbeera omu kwabo nkwebaza Mukama kubanga ondokodde gwayatudde ebigambo ebyo kati ofuuse mulokole olokose funa ekkanisa yonna ekuli okumpi ey'abalokole abajjuzibwa omwoyo mutukuvu otandika osabe Katonda affe wa kisa asonyiwa ebyonoono byaffe omusaayi gwa Yesu gunaaza ebibi Mukama agenda kukola bulungi Mukama agenda kuyamba mbaagala nnyo nsigadde ndi omusumba w'ini mutesi olw'ekisa kya Katonda shalom Echa kufu na ma nene mela Echa kufu na ma nene mela Echa kufu na ma ulinya ya muka Oida yolu sozi ronalo ya gala lufeo Luno lusozi Lucha kufu prophesy Luno lusozi Lucha kufu ndama Luno lusozi Lucha kufu ndama Muli